Muli mchama mjiba liku je mkwa saganya kanzuwe mbili ninyo. Na kwa lebede happy birthday yo mkulu. Charles Peter Mayiga. Miaka 58. Osono kubalamu. Numanyaru ya zari wa 58 years of age. Balangu de mabega. Omkulu yo. A celebrating nga lero. Nga abiri mumu enda. Uomkaga. Celebrating ze. Of course kwa lekuwa chimpo oze. Kwe kwa abiri jo. Na kasuko mbili lo kuna ku. Renjini lwa celebrating ndeko. Miaka je. Ono mbili lwa kasukide. Familia ya wanafe. Baba Paul Kafero atabukidde abaana ba Paul Kafero n'abagamba nti bannanga avuuka b'omulembe omutebe mulwanira muti ennyumba enkadde bwetyo muve mukutandika kulwanira ebigoga bya kitammwe mugende mukole mwesonye mali ya kitammwe. Charles Peter Mayiga ayongedde okuteeka akazito ku famire y'abaana ya Paul Kafero n'abaana bennyini n'abagamba nti lwaki mutuuka twa next end ey'okuziikulayo kitammwe. Ye n'abwana amagezi n'agamba there is no need eyo kubanga muzikula taata currently mukwate bukwase obudde mugende mukole mwine emyaka 25 lwaki mukandira ebintu by'omugenzi byemutakolerera n'agamba nti bimukandira yabijja ku kitaawe ndaba ne yakola bikole. So bwatyo omukubu Charles Peter Mayiga bwato bwana deto fali edene nnyo ku nsonga zino n'abagamba nti sikirizigana nakyo temugeza ne muzikula omusajja oyo twamuzika emyaka 13 emabega kinaali kashita nti mwaziikula omusajja. So amid stenkana zone zikyagenda maaso abamu bavayo okukiwakanya abalala bavayo bakisapootinga naye nga basinga obungi abantu bakiwakanyiza nnyo ekintu kya Paul Kafero okuba ng'aziikula omugenzi. Lwaki aziikulwa? Ensonga eziikulwa ze z'abaana 11 abaawaabira abana nti baabeegaana abaana baaleka 15 abaana ne beegaana 11 nti si baakika olebye bugagga n'ebirala. So ebikumi na Europa tebaagala bafune justice nga bwe bagamba taata azuukulweyo akakasibwa eddala nti oba siwe siye waawe balabeke nti bayiye ekiddako. Mpozi okujjukiza makati Charles Peter Mayiga ono nga celebrating olunaku lwe olw'emyaka 58 of course lawyer mutendeke munnamateeka awedde emirimu ate ye katikkiro wa Buganda abaddeko since 2013 y'omu ku basajja abakenkufu era nga ku mulembe gwakoleddemu ebintu bingi nnyo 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 nga bw'okiwulira ye mukulu Charles Peter Mayiga. So nze wasi Emmanuel mwebale kutugoberera.